lyabadde ssanyu jjereere olunaku lw'eggulo okuva mu bakyala bano abanubi bwe bakyazizza maama wa Buganda Nabagereka Sylivia Nnagginda ku kitebe kyabwe ekisangibwa ebbombo. Abakyala bano babadde baggulawo ekifo kye baatuumye Bombo Nubian Mini Culture Center mu ggombolola ye wabikookooma, era nga lino lye ligenda okubeera etterekero ly'ebintu eby'enjawulo ebikwata ku buwangwa n'ennono z'abanubbi. Nabagereka yalagiddwa ebintu bingi ebikolebwa abakyala bano omwabadde ebiruke, ennyambala y'omukyala omunubbi, emmere yaabwe wamu n'engeri gy'eteekebwateekebwamu okwossaako kalondo omulala mungi ddala. Okupromotinga community tourism kintu kikulu nnyo, ate nga abantu bwe bategeera engeri abalala gye babeeramu, oba omuntu ng'ava mu ggwanga ddala, engeri gye babeeramu, gye balyamu, gye beeyisaamu, ekintu ekyo kituyamba nnyo okutugatta. Abakyala bano Nabagereka bamutonedde ebirabo nga kuno kwe batadde n'okumuziniramu ku mazina gaabwe ag'ekinubbi. Bwe yabadde abasiibula, maama yabakuutidde okwongera ennyo amaanyi mu kulabirira wamu n'okujjanjaba abaana baabwe basobole okukula nga balamu bulungi.